Yes, PROJOURN Media, atematu kyaddaakyi Eric Mwesigwa, Gwebayokya passi owanupu, atematu era amajje ne gamubuzizaawo, olwo awe obujulizi, obwazuuka nga bwali wa kifere kyaddaakyi, atematu amawulire ge tufuna, mawulire gannaku nnyo ekiteeberezebwa okuba nti mwatu Eric Mwesigwa, bandibanga bamumiza omusu olw'ensonga nti emabegaka awo, omukulu ono oluvannyuma lw'okukola state mentize yawa ngaline kulaije ate mtu later ne bafulumya obutambi oba bu audios obulaga nti bino byonna byali bipange Eric Mwesigwa ateri yaddamu mukkiriza kuvaawo tebaddamu mukkiriza kuvaawo kukakana nga majje gamweddiza era ne gamusalako bubi nnyo era twali tukyali awo ate mtu ne batandika omunoonya abantu be bagenda okizuula nga ate mtu teri amanyi wa Eric gyali. Ne Uganda Human Rights Commission yavaayo nebuuza amayitire g'omukulu Eric Mwesigwa nga teri amanyi gy'ali naye ate emabegaka ku NBS we wabaddewo ate program emanyiddwa nga ate barometer kyaddaakyi bagenze okwogerayogeramu kaawo abamu nga bagamba Eric Mwesigwa yandibanga ate mutu akuumibwa bakomando ab'omutawana omwereere naye ate otunuulira ku babuloga bannuupu omulikojja omugezi eyavuddeyo eggulo naye natanye ensonga n'agamba ekituufu kiri nti Eric Mwesigwa ono bandibanga basajja bamumiza omusu oluvannyuma ate olw'okulabisa gavumenti n'obuli bu audio bwe yafulumiramu ng'ate mwatu kiragira ddala nti bana basajja baali bapanga kintu kyabwe era nga bagala kuliisa ate Bobi wainingo nga bagala omuteekako ekibeera nti mwatu ayina drone munopo atera aina zito cha chambers ezitulugunya abantu naye mu mbeere eyo essaawa zino tulinze tulabe ate mwatu ekigenda okonspiringa tulabe ekigenda okubanga kiva side eyo nenga ye Eric Mwesigwa bukyanga bamunyonya yabula abannupo bagamba ebabamumiza omusu ate amajje gagamba nti essaawa zino ate mwatu akuumibwa butiribiri ekibuuzo ki ekimukumisa obutiribiri bwekityo wabajjali mulamu PROJOURN Media. Wena atawanizibwa amajini emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okubaka eyo wabula nga viza eganye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa Nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijini ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku namba y'essimu erizo 7892 chenda mwemu ana mwemu erango sokubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.